Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Amannya agange, nze Musumba Mikes Mabira okuva mu Morning Ministry, nebaza Katonda ku lwa Morning Ministry, nebaza Mukama ku lw'abaweereza bonna, nebaza Katonda ku lwa Director Madam Maureen, nebaza Mukama ku lwa Dr. Muyinda, Mukama akwenyonyo ddala omukisa, mwebale kulabanga obuweereza buno butambula mu maaso, kwerekereza buli kintu okulabanga obuweereza buno bugenda mu maaso, Mukama abaweere ddala nnyo omukisa, nebaza Mukama ne ku lw'abantu bonna abafuba okulabanga bakola kye basobola okulanga obuweereza buno bugenda mu maaso, abateekamu ssente, Mukama abawe nnyonnyonnyo ddala omukisa, abantu akwata ku ssente entono, omuli n'akwata obusente bwebambi bwadayina n'asiga mu radio program, Mukama abawe nnyo omukisa. Nebaza Katonda ku lw'abeegayirizi bannange, sisobola kubamalayo mannya, ne Mukama abawe nnyo omukisa, suubi muni ka birungi omusumba mugisha, Mukama abawe nnyonnyonnyo ddala omukisa, mwebale okuyimirirawo ku lw'omulimu gwa Mukama. Nzikiriza nti eno ensigo gye musiga mugenda gikungula mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Njagala okuzzaamu amaanyi ali yampuliriza ku Radio Kaboozi 9:7 nti Katonda akyali naawe, Katonda akyakola ebikulu n'ebinene, Mukama takwerabiranga, Mukama takulekanga, wiiwaawo embeera eyinza okuba ng'ennene, embeera eyinza okuba ng'enzito, naye Katonda tagenda kwerabira. Ensonga lwaki okyali mulamu nti Katonda alina ebirowoozo ebirungi gy'oli, Katonda akulinako pulaani ennungi gy'oli, kubanga Bayibuli egamba nti abafu tebatendereza Mukama. Bw'obanga tonnafa mu kiseera ekifaanagana bwe kiti, kitegeeza nti Katonda agenda kuwanguza mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Ndi musumba alina obuweereza era nga ekkanisa eri wali nsanjo giyita Glorious Church. Bw'otuuka ekitemu kiryakaawo katono ku stage ya boda bagambye ngenda ku Glorious Church wa Musumba Michael, bajja kukoma kutuusaawo lwakuba nti mu kiseera nga kino kyetulimu ekya COVID amakanisa maggale. So osobola okuyita ku nnamba y'essimu okumpuliriza oba ne twogereziganya ne tusabako wamu mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Nja kuba nkuwa ennamba y'essimu mu maaso awo mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Naye nga sinagenda wala, wandiyagadde okwogerako ne Madam Maureen, wandiyagadde okusabirako, wandiyagadde akulungamye akansolinge, mukubire ennamba y'essimu eno +9293 9 7 simu ya Madam Maureen eri +9293 9 7 9 7. Ojja kuba omufuna bulungi nnyo eri ku WhatsApp, ojja kuba omufuna bulungi nnyo, mujja kwogera, ajja kwogera nawe, ojja kukansolinga obulamu bugenda kutereera mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Njagala mu dakiika zino zennyini tugende mu kigambo kya Katonda. Yatwe nga tugenda mu kigambo kya Katonda mu dakiika zino zennyini mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Ekigambo kyaffe tugenda kukiggya mu kitabo ekya Zabbuli. Zabbuli 33 olunyiriri okuva ku lw'omukaaga we tuli. Zabbuli 33 okuva ku lunyiriri olw'omukaaga. Bayibuli egamba etya? Mu kigambo kya Mukama, mu kigambo kya Mukama eggulu lyakolebwa n'eggye eryamu lyonna n'omukka ogwakamwa kwe. Mu kigambo kya Mukama ffenna tukimanyi bulungi nti at the beginning Katonda yayogera bwogezi, ne waba, Bayibuli egamba ne waba omusana, Katonda n'ayogera, ne waba ekitangaala, ne waba ekizikiza, ne waba ennyanja, Katonda n'ayogera, ne waba. So it was a spoken word of God. Katonda yayogera bwogezi ne kiba. Ng'era ne mu kiseera kino kye tulimu, nzikiriza nti n'olwaleero okuyita mu bubaka buno, Katonda agenda kubaako ekigambo ky'ayogera kyassa mu mmeeme eyo ekigendo gikomyawo, agenda kubaako ekigambo ky'ayogera okuyita mu nze kyassa mu mutima gwo ekigenda
okugukomyawo mu linnya lya Yesu. Okukkiriza kugenda kukomawo, essuubi lyo ligenda kukomawo, kubanga Katonda mwesigwa. Bayibuli egamba nti alabirira ekigambo kye okukola kutya, okukituukiriza nti ng'enkuba bw'eva waggulu. Eri mu Isaaya 5:5 nti ng'enkuba bw'eva waggulu n'etonnya. Aha, neebaza ebibala nti n'ekigambo kya Katonda bwe kiri tekiriddayo kyereere nga tekikoze mulimu kukoze gutya gukitumiddwa. Nzikiriza Katonda agenda kuwaka ekigambo kyayogera mu bulamu obwo, ekigenda okukyusa obulamu bwo, ekigenda okuleeta embeera ey'essuubi n'embeera ey'okukkiriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. So Bayibuli etugambye nti Katonda n'ayogera ne wakolawo atya, era ne waba olunyi olw'omukaaga, olunyi olw'omusanvu, amazzi ag'omu nnyanja, amazzi ag'omu nnyanja agakuŋŋaanya ng'entuumo, atereka amadubi mu mawanika. Olaba obunene bwa Katonda, olaba obukulu bwa Mukama. Akuŋŋaanya amazzi agakuŋŋaanyiza wamu ffe kye twandiise nti no showers oba sea ocean, agakuŋŋaanya ng'entuumo bw'obunene bwa Mukama. Waliwo abantu abansoomooza, abanneewuunyisa, abagamba mbu Katonda taliiyo. Era Dawudi aboogerako agamba nti omusirusiru ayogedde nti Katonda takola atya, nti Katonda taliiyo, emuyita musirusiru. Kubanga weewuunya ekintu kyonka ekikulaga, one of the things that show you the existence of God, the power of God, the authority of God are the physical features. Tunuulira ku bintu ebikwetoolodde, tunuulira ku nsozi zeeteekawo zitya, tunuulira ku nnyanja zeeteekawo zitya. Maama oyo yazisaawo oba kitaawo oba gwe wazisaawo, oli n'agamba nze nedda nsima ebya bwa Katonda, nze mmange eyanzaala. Maama wo yavaawa, taata wo yavaawa, jjajja wo yavaawa, jjajja wa jjajja wo yavaawa. Where are their root? Ogenda okukiraba nga twava eri Mukama. Era bw'osoma lubereberye essuula esooka nga 26 eyo Bayibuli egamba nti Mukama n'asalawo n'agamba nti katutonde omuntu mu kifaananyi kyaffe afuge. Bino bye tumaze okukulyeti nga bye tumaze okutonda, omuntu akola atya, abifuge. So mbadde nkulaga nti amaanyi ga Mukama geewuunyisa, ekisa kya Mukama kyewuunyisa, nti akuŋŋaanya amazzi ng'entuumo. Muganda wange nabadde abuusabuusa nti nno Katonda taliyo, njawo okutegeeza Katonda gy'ali. Muwe ekitiibwa, mugulumize, mugulumize. Bangi abafudde gw'okyali mulamu, mugulumize Mukama. Alina by'akoze mu bulamu obwo, ate alina by'agenda okola mu bulamu obwo. So Bayibuli egamba nti ewani essuula ey'omusanvu yogera ku bukulu bwa Mukama, akuŋŋaanya amazzi nga entuumu, akuŋŋaanya amazzi nga entuumu. So twagala okwebaza Katonda olw'ekisa kye n'olw'amaanyi ge, akuŋŋaanya amazzi ng'entuumu. Olw'omunaana, ensi zonna zityenga Mukama, bonna abali mu nsi zonna bamukankanirenga. Ensi zonna zityenga Mukama. Ekirwadde kino ekya COVID-19 kiraze nti Katonda yali waggulu. Olwo bannaffe abali balowooza nti nno bali waggulu, buli kimu bakiina. They have all the technology, balina buli kye beetaaga. Naye kino ekyodde kikakanyiza buli muntu abadde yitewa amaanyi. Katonda asigadde ng'ali waggulu, Katonda asigadde ng'ali w'amaanyi, Katonda asigadde nga muwanguzi, nti ensi zonna zitinga Mukama. Amazima gennyini Katonda yekka yakuyambye okusurvivinga mu kiseera ekifaanagana bwe kiti. Si maanyi go, si lwakuba nti nno we karantini nze obadde mu indo, si lwaku, nedda, si lwakuba nti wagenda oba mubyali watali kola, nedda. Kibadde kisa kya Mukama. Bayibuli egamba ensi zonna zite Katonda. Amazima Katonda waffe tunaakugulumizanga, tunaakusinzanga. Buli muntu yenna ati Mukama Katonda w'amaanyi, Katonda wa buyinza, Katonda bw'asalawo aba asazeewo. Ate kirungi kye nti ajjudde ekisa n'okusaasira. So Bayibuli etugambye nti ensi zonna zitenga Mukama, mu nsi zonna bamukankanirenga. Olw'omwenda, kubanga yayogera ne kikolebwa, yalagira ne kinywera. Buli kye yayogera ku lubereberye kyakola kitya? Kyanywera.
Glory be to God. Hallelujah. Praise the name of the living God. You are worthy to be praised. You are worthy to be glorified. We honor your holy name, King of Glory. Nti mukama kubanga yayogera nechikolebwa yalagira nechinywera katonda nzikiriza aina ekigambo kyagenda okulagira mulamu obwo nacyo kinanywezebwa aina ekigambo kyagenda okugira mulamu obwo nacyo kigenda kunywezebwa mulinnya lya mukama waffe Yesu. Bayibuli egamba nti katonda anyweza ekigambo kye anyweza ekigambo kye. Nzikiriza nti mukama agenda kunyweza ekyo kye yateesa kye yayogera mulamu obwo mulinnya lya Yesu kigenda kunywera mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Onywere kumi. Mukama ajjawo okuteesa kw'amawanga alibya ebirowoozo by'abantu. Now this is where my preaching lies. Wano we wali ekinyusi ekisinga obukulu. Mukama ajjawo kuteesa. Mukama ajjawo kuteesa kw'amawanga. Bantu bangi bakuteeseza. Africa bamanyi otuteeseza. Munnange abeefuula bannannyini nsi. Naye Katonda waffe yeebazibwe. Katonda waffe yeebazibwe. Katonda waffe yeebazibwe. Nti newankubadde bateesa, okuteesa kwa mukama kwe kukusinga. Katonda tuyinako ebirowoozo ebirungi. Abantu bakuteeseza before even I go to Africa. Abantu bakuteeseza. Bakuteeseza buki? Bubi. Bakulowoleza buki? Bubi. 90%, 80%. Si buli muntu nti nakwagaliza. Bantu bakwagaliza kubanga oli mu failing life. Obulamu obulemererwa. Bantu baagala kulaba nga ogudde. Baagala kulaba nga business egudde. Baagala kulaba nga makaago gagudde. Baagala kulaba nga abaana boonoonese nga bafuuse nuisance. Nga bafuuse ekintu ekitagasa ku kyalo. Abantu tebanyumirwa. Bantu baagala kulaba nga abaana bo bali ku kyalo. Baagala kulaba nga balonti bafumbi abali waka. Tolowooza nti nno buli wookola emikolo noyita ekyalo kyonna nti lunna bajja basanyufu. Edda abamu tebakyagala kubanga abaabwe bali ku nzija bazaalidde ku nzija tebalabangayo wadde ajja ne kawiribaloketooke ewaka ng'akaleesa omukaleesa akantu n'akamu. Kati gwe okoze emikolo otuuza meeting buli kaseera buli mwaka otuuza meeting era bw'oba owa speech ogamba bannange nze simanyi mukama ndowooza alabika akyala yasula wange anti n'olwala nga bwe nabayita omwaka oguwedde era n'omwaka guno mwebale kujja ate era nno munnange n'omwaka ogujja anti ne muto w'ono yaddako mbadde mbasaba nga bwe olwaleero n'omwaka ogujja mujja ate ku mukolo gw'olwo. Yes, it is a good speech. Naye tolowooza nti nno buli muntu awulira bulungi ku mutima kubanga owe ali awo talina wadde agambako. Nina amanyi n'omugamba nti mwana wange teriiyo muntu wadde akusiyaako wadde owaakagaali. Weebaze mukama nti embeera eri bwetyo mu makaago. So kiyinjala okutegeeza nti si buli bantu bwe bateesa nti bateesa bakuteeseza bulungi. Well, waliwo abateesa obulungi but there are some abayina endowooza endala ku bulamu obwo. Bayina ebirowoozo birala maama era ye. Ky'ova laba okuloga kuva mu buggya. Teri muntu aloga nga talina buggya. Kuloga kuva mu buggya. Maama era oyo anaazimba ennyumba maama ennyumba ye ng'eyiseemu nnyo mu zaffe yo nga ye maama eri waggulu nnyo ozimbye kalina maama agenda tulaba mu mpumi maama kati ffe agenda tulaba mu mpumi ye omuntu ng'anaalaba why because olesa ekintu eky'enjawulo obasukkulumyeko obuggya butandikiraawo obuggya ne buleeta ebirowoozo ebikyamu. Ebirowoozo ebikyamu ne bireeta okuloga. Nkulaze abaana b'abantu engeri gye bakoze batya, engeri gye bateesa, engeri gye bakuteeseza. Naye Katonda agambye, mukama ajjawo okuteesa kw'amawanga adibya ebirowoozo by'abantu. Mukama agenda bidibya mu linnya lya Yesu. Oyo yalowooza nti nno kino ky'oyiseemu ogenda kifiiramu agenda kulaba ng'obulukukidde eri. Nyumirwa nnyo abaana abawuga nti adaivinga n'agenda okulaba ng'omutwe guli eri. Obadde ye abadde alowooza nti
wagwa wagwa kati mchina ekisere cha COVID jetulimu tuwe cha asobola kudangulo obulamu mbote cha asobola kudda na ya agenda kule ngerele ngoburu kukideri haa mkama afeva zibuenga sinaba genda wala kansu kengu sabile sala mulinye lia Yesu mumanya agomo yomu tukufu insabilo mkazo yu insabilo msajo yu mkama chino tagenda chifiramu neda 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 ae katondo wechisa mkama gululo mkono gwe o gululo mkono gwe mkama onunule family ye onule mirimu je mkama bamu sekere de o wili muntu ayugede chayugede ne katondo wechitibwa katondo wiza laba taina chari ya mkama wangi taina antaandikwa kapito ya mulia ae eduka wakula bamu banja wasula bamu banja mkama laba angakumi o chitangi tatu wechisa chitangi tata inzabio na mkama swaza wala bebe habwe sa swaza wala bebe mkama ababade bamu sekere da ae katonda wangi o boke njini wajia kuata kumatama bagambe tuwa hitu manyawede tuwa hitu manyigundi tadanguru tuwa hitu manjioni ula mbogenze tuwa hitu manyagina kuda mchalo atenga atambuza na bigiri laba mkama wa mjeyu banae katonda ba banae katonda we inga wa amanyi inkusabide muri njiri ya Yesu chikuweko katonda kolele katonda kuanguze katonda kuanguze katonda kuanguze katonda kusukurumi mumanyi agomo yo mtukufu. Amina. So, Bible gambie, nti katonda, kolatia, ulinjitui mchabili ya satu msatu njiru wa kumi. Mukama jawu kutesa kwa mawanga, adibie birozo vya haba, antu abidibie, ulinjia ya Yesu. Bwamala bidibia na kolatia. Bwamala ukubidibia, Bible gambia, tunyuru kumi norumu. Okutesa kwa mukama kunywera, ena kuzona ne birozo vya mukama, ne birozo vya mutima gwe, okutusa emirembe jona, bwamala ukudibia, ebiteso vya babi, kati yenu na kolatia, na kuteseza. Oh my goodness. Oh my God. Blessed be your holy name. Katondo kuteseza. Olaba kabinenti. Etula butusi. Fe kabinenti wafiwa na Uganda. Eba de tula ne waka. Tuko zetutia. Abantu wafe. Tuba ko zetutia. Abantu wafe. Tuba teseleza tutia. Lumumu kulemezi we gwanga. COVID inga atani. Kanaka abanangi. Sandy agade. Kuimiliza public transport. Sandi ya gade. Necho chichambio bomu tuwe. Nchano nyingi lije nchikolamu. Pule mizwa ganga ya ugira. Nga ateseza abandu. Ateseza abandu. Oh, muka mafewa zwe. Oh, gulumi zwe katondwe chitiwa. Oh, laba kabinenti. Tula ne kuteseza. Kabinenti ngenzi wala. Na yu laba board meeting. Tula nge kuteseza. Gama ne. Msajyo ya kozi. Mukozi. Tumukole detutia mukozi. Tumukole entambule msumbwa. Nga bodi. Tumukole detutia. Tumfunye motoka. Tumwechila wajitu. Muzimbile nyumba. Mukozi. Awadi ze tumwadite zimala. Awadi tumtere kochi. Nga bodi ya koletia. Nga bodi ya tude. Kuteseza. Oh, if the board can sit down and discuss about you. Nga bati tenkanya kugwe remi ni mjiwakozi. What about God? What about a heavenly meeting sitting down for you? My God, my goodness. Katonda ali waguru agenda kuteseza. Ate jukira. Nti ebintu bya Katonda byo na bilambulu kufu. Katonda ya setting obulamu bu. Nga webu gendo ukutambla. Katukuno kutesa kwa yugira ku. Agenda Katonda. Akulaga engeri yogenda okuingira mwechu tia kutekera tekereda because your plan was already laid ebyandu kwa bitokirire mere mi sure soka onyolo kutan egambeta ngatonda bagena moto lwa mama o nakola ntia nakumanya I knew you before I formed you in your mother's womb I knew you nakumanya Katonda ya kumanya. Katikuno kutesa kwa yugira ku. Katonda. Aba ya gala akuteke mu. Planieri. Jia teka teka. Eda. Ya galo kuingiza. Katonda umawama. Katonda ugulumizwe. Owewe chitiwa mkama. Osinziwe. Ay katonda we chitiwa. Chiringabo nobo igiriza. Omuntu we motoka. Ngomu imigiriza. Nombanga atasiteri. Nyola banga waba.
mugamba naterera boteka tugende terera bo ngola bava ku kkubo enyere ya mukama lebazibwe okuteesa kwa mukama mukama akuteeseza bulungi mukama akuteeseza bulungi famiri agiteeseza bulungi omulimu gwa guteeseza bulungi akuteeseza bulungi oyinza okugamba muno katonda andeseewo tanfuddeeko bane mukama andese mukama andese noonyeza mukama noonyeza nde mubisiibo mande mudrayi naye katonda alabika andese katonda tonakuleka kubanga oli mulamu abafu bebe abafu bo bagenzi bagenda eggwe oli mulamu katonda akuinako ebirowoozo ebirungi naawe katonda akuteeseza bulungi so bayibuli etugambye nti onyiro omukaaga zabbuli ya 33 onyiro 11 bayibuli etugambye nti okuteesa kwa mukama kunywera ennaku zonna for generation aplaninga for generation waliwo abantu aplaninga naaplaninga obulamu bwe naolw'abaana be olw'abazzukulu olw'abazzukulu bazzukulu be nadde abali bannaffe abali ebulaaya bakikola nnyo taplaningira yeeyika wana baana be naye aplaningira emirembe nga 10 maaso kampuni ezimu bannanyinizo baafa dda naye zikyagenda maaso kampuni nyingi madivani kam mukwano wuyo musajja yagenzi naye kampuni egenda maaso he planned for his children's children bayibuli egamba nti omuntu omugezi aleka obusika bw'abaana bw'abaana be kusaba mulinnya erya mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mukama akuwe enteekateeka egenda okubeezaawo abaana b'abaana bo emirembe n'emirembe kuba bayibuli egamba nti mukama okuteesa kwa mukama kunywera ennaku zonna n'ebirowoozo by'omutima gwe okutuusa emirembe n'emirembe mukama kyagenda okuleeta kigenda kubaawo mirembe na mirembe for generation and generation so Bible yogera mu Yeremiya 29 olunyirwa 10 egamba etya nti manyi ebirowoozo ebirungi nina ebirowoozo ebirungi gy'oli bayogera mukama si byakukola bubi naye byakukola bulungi ogulumizibwe Yesu osinzibwe mukama otenderezibwe ayi Katonda w'ekitiibwa ogulumizibwe kabaka wa bakabaka otulowooza ku bulungi otuteeseza bulungi abamu ku mmwe mwandibadde emabegako emyezi nga mukaaga obadde oyaayaana oyagala kufuluma ggwanga oyagala visa America oyagala visa ya Italy naye amazima kati omuntu niwe aba agikuwerako omutwalo gwa ddolo gamba kansigale kangira nsigala wano kangira nsigala wano kangira nsiga ebintu bimala okutereera naye nga wali emabega akubadde guyayanaako ng'owulira n'okwetuga osobola okwetuga singa abaawo omuntu ayimirira mu kkubo lyo ery'okutambula ebyo ery'okufuluma kubanga ate abaafuluma abamu not all of them but some they are yearning to come back era bakwesimisa nnyo naye kati n'okudda kwennyini kuzibu si kwangu lwaki katonda yakulekawo kubanga ali alabye ebigenda okubaawo naakulekawo glory be to the living God naakulekawo abamu emyezi musanvu mabega olina bizinesi wali oyagala okutandika naye nga bizinesi wali oyagala okutandika essaawa eno yandibadde okufiiriza butitimbi bwa nsimbi kubanga andibadde nzigale business have been closed for 3 months our business ziggaddwa emyezi esatu balina okusasula rent emyezi esatu abadde takola kwamwaka fanayi oli ali muggo dawuni wansi amazzi gayingidde mu ngoye zaabwe abantu ebintu bifudde bantu baabalaga juzi ebusiya nga ebijjanjo byabe byonna bikukudde kasooli waabe byonna bikukudde naye ng'osanga naye wandyagadde wali oyagala kunya bizinesi fana bwezi osanga emyaka mwe nga ali onagula takisi nga 8 essaawa eno mulimu gwe takisi mulungi naye si gwe mulungi ennyo tugende n'okuteesa kwa Katonda kwe kugenda okunywera kwe kugenda okukola mulinnya erya mukama waffe Yesu Yesu ng'agenda ku musaalaba ng'ali mu lusuku yagamba mukama wekiba kisoboka ekikompe kino kikole kitya kinveeko naye n'agamba nti nsinga bwe njagala naye mukama nga bw'okola otya nga bw'oteesa nga bw'oyagala bannange tufube nnyo okulaba nga tugenda n'okuteesa kwa Katonda tugenda ne will ya Katonda bayibuli egamba buli kye munaasabanga buli kye musabanga ekiri mu kwagala kwange nange nakiba what is in my will
Sife wiru ya fe. Kwanga fetulu uleza mobili. Tuina masu gara mobili. Ni waluwa masu gari ya gomo ya gale bile wala. Nti fetulu. Bisele bisinga. Tulaba want. Nenga ate waliwa need. So most of the time God deals with our need. Not with our wants. So tuweba za katona. Yesu boya tunu ulira umisaraba kwa gina kuna mkama waso wala chichu semu. Ne Bible ganti malaika wa mkama na janamu zamu amanya. Kumanga ya manya. Ntibuwa wangu la wali yeri kumisaraba. Yeri nye yeri genda gulumizu wa chovulaba. Jesus' name is above every name. Yalisa suridwa omutangu. Yale kawiru ye na kawiru ya katonda. Yakolo kutesa kwani kwa mukama. Mkuziza mwamaji mkana wange. Ewe ntubigenda kwa burungi. Mukama agenda kukolela. Mukama agenda kukolela chintu na ugenda kwe unya. Ama agenda kuka agenda kuwela malungi. Katonda ama nyi future yuje buwe genda kuwela. Katonda ama nyi next move. Ama nyi chidako. Wakati mkona vaira senu. Katonda ama nyi chidako. Ama nyi engelija agenda kuisao. Bobango sudo kusurvivinga. Because abantu wade batambulianga bulu nakula ku survivinga bwa ku survivinga bwaita mulunu naga mukama akubaza wandu isemu renja abantu wade basanga ku makubu nga batu de muntu avewaka na agenda kukuwa mukasikirize na atula nga agala kuvaka uviwaka ninga chimetaina cha agenda kuza but is just moving out of home. Oh katondo ekitiibwa mukama osasire eggwanga lya fe osasira abantu ai katondo ekitiibwa so katonda amanyi bulungi kyekiddako amanyi engeri gy'ogenda okuvaamu amanyi engeri gy'ogenda okuwangulamu amanyi omwami oyo agenda okuwa emirembe amanyi omukyala agenda okuwa emirembe katonda akimanyi bulungi nnyo amanyi business gy'agenda okuleeta egenda okuwa emirembe mulinnya erya mukama waffe Yesu, njaga tusabi. Ninga ituna kusaba. Njako inamba yangi. Manyaga nze msumba, mai kusima vila. Inamba yangi esimu. Wani yaka duko gena yangi. Ili 0-5-8-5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 -
nkaga munya. Kubira kesimu, tusabiwa mufena, tukiriziganye, Katonda agenda kola, Katonda agenda kuyamba, nange yansasira busasizi, nali bubi nnyo, nali sifana na bwe ntio, nali bubi, kamwama yanyamba buyambi, Katonda yanyamba, nawe agenda kuyamba, nawe agenda kusasira, agenda kusasira, mulinye lya Yesu. Ya Madam Maureen, osobola okuba ku namba esimu, ye Madam Maureen eri +1 92 93 46 91 47, eri akamone yako kugata, M mwenda bili mwenda satu nya mukaga mwende M nya musanvu ojakuwa omutuseko atenga channel to YouTube channel yafe eri Maureen Ministry International. YouTube channel eri Maureen Ministry International ndia kwa tusa ku YouTube ne message eno ngina kwa jisanga ku YouTube nkusabira muri nyasu kwe somana ya Katonda omulamu nsabye ebyozo bya Katonda okutesa kwa mukama kunyere mulamu bo Bible ga muntu ya planning ni mukama na atukiriza nsabye Katonda ekitiba Katonda atagwao atukirize okutesa ku mulamu bwe muri nyi ya Yesu era buli kisenge kyonna kibadde maso bo buli misanvu jonna njagidde okuva muri nyi ya Yesu nkusabidde okuwonyezebwa omukono gwa mukama gukusumulule gukuwonye mulinya mukama wa Yesu Kristo nsabidde abalina COVID-19 ndabi Katonda awonya ndabi Katonda asumulula Katonda akuwonye mulinya lya Yesu mukama nga bawonyeza abalala nawe bwotyo bw'obawona nangidde okusumulula nangidde okuwonyezebwa mulinya lya Yesu nsabye Katonda akole ekyamagero nsabye Katonda akugulirewo oluggi nsabye Katonda akunyweze ku mulimu ogwo mulinya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu nsigadde ndi omusumba mayokusamabira mukama abawe nnyo omukisa.